Salum. Kos, kos, kos. Salum. Salum omulaba wakuze. Motoka yange gyeri, jangu ogibalage Noah yange. Manyi these useless boys gyeri. Sparked. Bagirabye Noah yange. Jangu tugende. Ne Salum. Yes. Naye bano abaana bo balazeewa? Gano ge gasigaddewo. Bannange, gano ge gasigaddewo, nabo bambalisa bubi. Sina budde bwa bavubuka baavu. Tubeera eno ku site nga tulambula mirimu gyaffe. We have nothing to prove. Nze mwe bavubuka mmwe kambawo amagezi, mwe baliri pazo, mugende munoonye ssente mukole. That's the only thing I can give you. Nze gwe muliko lino lyokka ettaka lyennyimiriddeko wano kwe nateeka my mason, naligula miliyoni 150. Eyo Noah gy'olabye eri munda nakagigula eri eyo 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 ey'omujomani eyo that one nagigula dda. I'm a very rich man. I have nothing to prove. Nze mu boys dormitory Kasoko yali ansingamu obugagga. Bano bonna baana bato. Kati ze zirawo ndekane n'abavubuka abamyose eminwe. Mi? Nkeera kuyiwa material, njala kuziba no swimming pool. In fact, mpe essimu yo nkubire engini ogiresemu. Nsigadde mu motoka. Jangu tugende, ompe essimu yo. Jangu tugende. Salum. Bamudde ewaka. Go home. Genda obalume, Salum. Yes, these are my documents. Ana bano baagala kutandika kutumanyira. Bibi. Eriwo essimu. Jimpe. Salumu, jangu tugende ku site. Omuntu onoonyako ne wootuula nekolabawo. Gano amayinja ga kuzimba swimming pool n'omusajja kannajja tetukeera ku site nyaba. Fetukeera ku site ne Salumu. Nzijaako olugezigezi. Salumu, funa wootuula nale okulaga ensi, sibakunamira nale okulaga ensi my documents. Salumu, bannange, ojja kulinnya ebyapa byange ggwe. Lino ettaka kwe tutudde tudde naligula miliyoni 150. Leeta ekyapa, Salumu. Bannange, n'akantu nako kankoze katya? Really, amakanzu nago gayina enankano. Endagaano yaalyo yeeno, miliyoni 150, era twaligula ne Salumu ono gwolaba ye mujulizi aliko. Salumu, jangu ogambe abantu. Ezo emmotoka naakazigula. Liri pazo ekiba kyekikuluma oyo omwana liri pazo yajja n'apama wano ku site yange ne tuyoolanga amazi nga ze kundoga. Ennyumba eno esiraane my mason. Aga mabuloka golaba, gabalage, golaba ago naago amayinja gali wali gagenda kuzimba wano swimming pool. Nze sikyalina budde. Look, tunuze kino kyokka ekisenge kye balaba kino kimazeeko miliyoni 15. Amini yampa miliyoni 17. Eh? Nawulidde kaliri pazo kagamba mbu nze yakuwa sente. Sente zaali za Amini, 17 m, miliyoni 17. Omwana oyo liri pazo n'agenda n'atubba mu boys dormitory n'atwala sente zange nandekerawo miliyoni 15 zebampa n'ekyo kibulunoke. Ne babba Fulanka Ntambi ne babba Kasuku. Kasuku ye yazizira. Muvubuka gwe liri pazo, vunda omunyogo, va ku property zange. Bino byonna bye nnina wano byapa. Nagula ettaka lyange Genosale yampa miliyoni 8, nengula ettaka lyange wano Emitiyana. Eh? Male n'okutuula bulungi ku site, nengula ettaka lyange Emitiyana. Kwe nagula neyo emmotoka Noah gy'olaba. Buli wiiki Honorable Minister Balamu ampa amafuta buli wiiki, mumanyi gyenganwa wano. His Excellence the President yakanziramu. Salumu, jangu, come here, come, kuja hapa, Salumu. His Excellence the President, kos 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 kos. Salumu, va mu kulya ebintu, sooka omubalage. Salumu, Salumu, His Excellence the President. Yakanziramu recently. Kosi kosi kosi, naye naye embwa eno. Salumu, leero nja kugoba ku site, nja kugoba ku site lwakulya. Nze nyini wo sinalya. Ebbaluwa yiino. Manyi kati byawiino, nze sikyagala byakuwemula bwate kuteekamu bazadde, nze sibyagala. Nze njagala wiino, paper ku paper. Yagambye siina mulimu. Appointment letter yange yiino, eriwa? Yeno, sorry. Ya appointment letter yeno, wino ku wino. Ah, ninayo kyenerabidde wano wennyini. Jangu balage swimming pool wenaaba. Jangu, wanyenda okugizimba. I need these boys. Jangu. Nokera ku site wano mu bitooke bino, nasimbawo ebitooke, nensimbawo n'emiyembe. Okitegeera? Byonna have to be cleared. Ge mabulooka gali gabalage, negana amayinja nagayiwa. Swimming pool wano gwegenda okukola ki okuba. Kakati bamikwano badiyale, emmotoka yange mweri muli mujja yebase eyokubiri. Badiyale, njagala okubategeeza ekintu kimu. Singa budde bwammwe, ndi wano ne Salum, tuli mu kuzimba. Essimu eri wankubira, yingini yambulire lwaki teyazze. Salumu, yinginiya lwaki teyazze? Lwaki teyazze? Yinginiya ajja kutubuulira akatuvaamu olwali. Sebo, ndi ku site nga temwazze kuzimba, nga temwazze, wafiiriddwa gwe musajja gwe. Kankubuulire, nja kukugoba wano. Swimming pool temunagitandikako, amayinja nagayiwa. Luliri wali olusenyente lubalage, naluyiwa dda. Ennyumba eno njagala eggwe omwezi guno, njagala yekisenge mwakizimye, naye tugenda kiteekako amasanyalaze. Yes, abaana bajja nakatukidde ku site wanaanaawa, tewali waaliwo. Olowooza material mugula wakwonoona? Musajja gwe, don't play in my money. Nze nja kukugoba. Nakagoba bayinginiya babiri ku site eno. Bane, mulabye amasimu getubeerako, tetukyalina budde bw'abavubuka bamyuka minyo. Okitegedde? Namyuka eminyo, simanya bampeerera. Amini si yakuzaala liri pazo. Funa omulimu okole. Ekyakugobya mu boys dormitory, watubba, watubba nekajja wano ku site yange nekapama wako kaliri pazo kandoge. Nkulete ku nyumba yange ogikoleko ki? Osula wa masiikini? Kasula mu lodge. Nze diri pazo ne bwonanvuma, nze sivuma bazadde b'abantu. I'm not cheap to that level. Nze ndaga bye nnina. Nze nakavuga emmotoka 8, nina emyaka 27, nakavuga emmotoka 8. My life is documented. Keberako okwo ku akawunti zange zonna gyeziri. Era nabadde njagala nakugula mmotoka ndala ne Kasuku, kuba atugulira wamu, we are brothers. Kasuku nangamba, "Joni yalindamu, tujja gula omwaka ogujja, sooka omalirize ennyumba," kuba Kasuku naye alina byamaliriza, naye alina gyazimba apartments ze. Bavubuka mmwe, katubabuulire mwe aba boys dormitory, mugende mukole. Ffe be muliko twakola dda. Okitegeera? Twakola dda. Salumu mubuuze yuuyo. Bino si byapa, ninaana ebyapa 3. Tugende wamma. Not joke with me. Site leero ewedde.